waliwo abakyala kimpadde basatu abadde bambalira ddala ng'abasiraamu nga bagenda mu ofiisi ez'enjawulo nga bagamba nti baganda ba Hajji nga si baganda ba Hajji wabula ab'ekimpatiira era nga bakkiriza nti omusango Hajji yakola ki yaguza kati nga baagala okonvinsinga nti bano abanene besigera kwatuukiriza manya bati abamu twabadde mu ofiisi zaabwe nga babagala bakonvinsinga nti tusaba twabako embeera esobola okujja muganda waffe mu kkomera mutuyambe ebintu biggwe tulina millions 3 nga si baganda ba Hajji wabula ab'ekimpatiira kyovola abaganda ba Hajji bavuddeyo awo be mwalabye ne beewozaako nga bagamba nti bannange yeffe baganda ba Hajji abatuufu kubanga abadde bano bakozesa advantage y'okuba nti baganda ba Hajji teri bali mu kamera bwe balabye ekibasuseeko they had to come out mu kamera be defending kitegeeza nti ogwo nagwo omumwa bagukutuleko n'ogenda ogera mu office nga oli minisita oba muntu yenna nga ajjayo ekifaananyi wano oliwa ku bano because abamu kwabo kwe kuli abalina buli kya bugagga kya Hajji kwe kuli abawasa Nakisuyi abamwambaza n'ekimuli kwe kuli baganda ba Hajji bonna list yonna buli interview gye ziri nga bennyonnyolako balina influence balina ekintu kye badde baagala okusigawo kye twalabuukiridde nga baagala kulowoozesa bano abantu babasiikule emmeeme nga bamu batase n'okunyinga manyi kituufu omusajja lwaki batuuka okwagala okugabana enguzi kitegeeza yazza omusango mukyo tugambe nti waliwo abafere abayingidde mu musango yes abo abafere abayingidde mu musango be tuli mu kujjawo era kyekyaleetedde ab'eŋŋanda okusituka ne bagamba bannange tubeegayiridde tewali muntu mulala yeffe bingidde mu bamafiya awo omusango eguli gwabadde mbuza updates we ziri enkya tuli butoola wabula bannayuganda mwenna tubeereyo kubanga amaanyi gammwe ge gakyayambye Hajji okubanga akyali awo waali kyokka era ge gakyayambye Hajjati okubanga akyali awo waali kati buli ttiimu yonna enkya mujje tubeere okukakasa nti guno omusango tegukyali gwa muntu sekinnoomu wabula gwa ggwanga nkowole ttiimu Hajjati olaba amaanyi bakowole ttiimu Hajjati mwenna temusigalira leero nga baddeyo ku balungi mu comment section abalungi ttiimu Hajjati nibabulirawo abaana abo nammwe mujje mubeererewo Hajjati enkya nga ali ku kkooti akatambi ako jja kantemeramu ng'obakowoola bagenda kujja mu bungi tulabe munne bwe kinaaba leero kkooti njagala ttiimu Hajjati nammwe mulaga amaanyi tukooya akamanyiiro ne bategedde essaawa ze gutandika ku makya mukeere ku kkooti ekajjansi ttiimu Hajji mugirageko nti nammwe gye muli era bino si bya kyakaali kati kokoowodde omaze nawe osobola okukowoola ababo ze kyange bakimanyi ekyokukola akabonero t-shirts equity for men Peter Ali Moses, marketing manager wa Tete Business Solutions. We deal in printing, branding and general supplies. Tukola signages, tukola corporate wear uniforms n'ebintu bingi. Bino byonna bye mulaba mu dduuka zino samples. Buli kyolaba kyonna tulina stores. Tukola bintu bingi n'abasinga bamanyi tukola printing and branding only. Naye tukola bingi tulina departments ezirimu civil engineering, ezirimu installations, mechanical installations n'ebirala. Tuli located at Lighthouse Arcade behind Charm Towers C12 era bw'otuuka ku C12 obupande waffe wonna oba obulaba. Oyagala kuzimba nju oli munaayira oba oyagala kukuba pulaani ya nju gy'ogenda okuzimba tukiri aba Regico Construction Company Uganda Limited ekyebando emabega wa Kamwesi bakuyambe bakogo mu kukuba pulaani ez'amayumba n'okuzimba naddala enju eza box eziri ku mulembe n'okutereza ezakyama n'ezitonya bakutambuliza amazzi mu nju plumbing amasannyalaze wayaringi n'ebikwata ku buzimbi njolo batukire tojja kwejjusa bakubire ku ssimu zaabwe zibaako buli kadde 070233279 oba 07095877 beba Regico Construction Company Uganda Limited ekyebando emabika wa Kamwezi Shopping Mall. Airbnb home ge maka gapangisibwa nga galimu buli kimu ojja nango ezo zokka gasangibwa na mugongo kumpi n'ekiggwa ky'abajulizi oluguudo lwa Kolansi paka ku gate galina sitting room enteeketeeke obulungi dining efumbiro kosa n'ebisenge bisatu okuli ne master bedroom waliwo wifi CCTV kamera ziraba ebweru ne munda ku kisenge waggulu kuliko amasannyalaze okwetangira ababbi inverter etereka amasannyalaze ne gatavaako garden nungi parking nungi gate ya remote ekifo kino kyakolomoddating abantu okuviira ddala ku muntu omu couple family
nammwe abategese bu pati obwenjawulo kuba ku namba z'essimu eziri wansi awo. Nze lujja omulungi atulaba okwetoola ensi yonna mugamba mutya mwebale kubanga mugobera vidiyo zaffe ez'enjawulo. Embozi y'ennyumba ya mwami Kawoye ekyagenda mu maaso awo bangi mutuliikinga kyakabi mwebale kugoberera era tukyabayiza bingi ebisinga kwekyo kye mwalabye. Naye nga n'embeera oba omusango oba ensonga eza Hajji Ali ali mu kkomera ne Hajat we Hajat Zurah zikyaliwo nazo mu ddiiro naddala nti kooti egenda kubanga eddamu era tukyagenda n'okugoberera kooti eya High Court mu maaso wali eri 18. Kaakati gwendi naye MC Mayor sigwe mulundi ogusoose nga mutulaba oba kale guyinza okuba ogusoose eri ggwe amulaba ku platform eno naye nga waali nnyo mu nsonga eno ya Hajji Ali ne Hajat Zurah. MC Mayor ekimuleeserero kwe kutuwa update ku kiriwo kati kuba gy'ensonga zikyali mu ddiiro. MC Mayor asooka otubuuzeeko tutandikire awo. Weewaawo mikono gyaffe batulabira mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo Kyegeegwa, Kyankwanzi, Kiruhura, Bukomansimbi, Mityana, Sembabule, Kalungu, Masindi, Fort Portal, Kasanda, Adjuman, Pakwa, Kirira, Soroti, Kampala, Wakiso, Mukono, Luweero, Namisindwa, Namutumba, Kabale, Lukunjiri, Kazoisha, Kabula, Mugiruka, Nakaseke, Nakasongola, Nakapiripiti, Malaba, Busia, Mubende, Kakumiro, Kagadi, Bundi, Bujo, Shema, Katakwi, Bukwiri, Bugiri, Kisoro n'ebitundu ebirala. Abali emitala w'amayanja. Yogera mubende bajja kufuna bubi wajja batandikidde. Jogedde dda. Mbadde mayito jogedde. Jogedde. Mubende java. Mubende nkolera obukolezi. Sijova. Nkolera obukolezi. Nyinawo n'amaka naye nga nzaalibwa Sembabule. Toli we mubende. Era gye ndi n'omukulembeze gye neesimbawo ne ku bwa meeya. Mubende. Mateete. Town Council Sembabule. Sembabule. Yes. Yes. Mubende wakolera obukolezi. Najjayo kolera nakolera emyaka 5. Neba na ensi etambuza abantu. Nkalwa emyaka 5 ginaviira ate nenzije Kampala gye. Kwegamba ku lunaku lwala basobola okunsanga nga ndi iganga mbaali. Ate mwe gino emirimu gyammwe. Mulinga basambi ba mipiira. Tibukeera ku macanga akukansiza ali Masaka. Nga yalina sente. Nga yenna mpeera. Ukeera ku macaka muswaga we kochi. Kochi nga bwe walaba. Daga nti wategedde. Ekisweko radio kwenkutwala nga sente bwozipima mu Buganda ogamanyika ngende wakiri myaka 2 nzikirize ate ku kamuswaga si bya sente awo obeera oyina kukkiriza bukkiriza mulimu totandika akasente bwekali akasente kabamu agamba asasula mbadde manyi abakulembeze bo tuba tulina kugamba gusinze kyogamba wane mengo tebasasula basasula naye Ssaabasajja batuukira okusiima nti munnange ejja jangu oweereze tosooka kubuuza nfuna mmeka misinde kaba kasiima olirabire n'ebintu bikyuse nnyo abaana mu ab'omulembe omutebi oba bino mubimanyi osanga omwana we n'agamba ani akubye nti ye gundi ayina mmeka nga tannaba kuŋŋamba birala oba munneyo naye gundi nti baŋŋamba waliwo tikitoka w'amaanyi awo gwe baayita ku TVM wano naye y'amaanyi baatuuka namugamba twagala kuwa me babuuze musasula meka buli woyitiddewo si buli woyitiddewo bali tumatukuwa platform basi yaliwa platform baabagala tukuwa platform nabagamba munsanzewo okupa platform kyokka bamusanga ina kyali olwadde munsanze ina platform yange okundaba ate se mwetaaga na views kati ate mugamba mumuwa platform akaana ak'obuwala ne kagamba kano kasimolo kukenawulira ako kagonde kakiro kiremu sheira yes kale kagwe kanebe gomanya abana zabafunira ku TikTok abantu bajoga bantu iro njagala kubategeeza abaana abo bafuna sente oyinza okulaba nga mu video talina kyataddemu naye muganda wange balina bye bafunira yes so n'olw'embeera eyo wetutandikidde naye nga omulamu omukulu gwakuba wa update nga tubagambye ku nsonga za Hajat Zurah family ye ne family ya Hajji Ali era n'embeera mwali mu kkomera kakati MC Mayor ki ekiriwo kati kakati tudde emabega okusookera ddala bannayuganda enkya tudde ku kooti y'e Kajjansi gye twandisa second hearing ey'okuwuliriza omusango jjukira ekkooti si evunaanyizibwa kuwozesa emisango egyo egya Nnagomola
eje misango abakivunanyizibwako ba high court kati eno court y'ekikyo kyayo kya kusomera musango then bwe malo comparing obujulizi ne bange profiling obe combining okubuweereza mu high court then high court ne tekawe ennaku ez'okutandika okuwulira omusango ogwo era n'okuwozesebwa nga kwe bigendera. Kakati encha tugenda kubeera akajjansi era nga Abannayuganda kinamutegere si kweyimirirwa era saagala muluze tuva nti omulundi guli ogwasooka oludda oluwaabi state yali tennakuŋŋaanya bujulizi era ne Ssaabajjongereyo mpaka ng'ennaku z'omwezi 13 era kitegeeza nga 13 tusuubira okuba nga kooti eno oba state ezemaze okukompayalinga obujulizi bwonna tube nga twesonyiwira ddala kajjansi obutaddamu nagirowoozaako ebe ng'eturecommendinga direct mu high court. So obujulizi bwe bulabikira mu kooti eno esookerwako babasindikirawo direct ensonga zaabwe ne mutwala mu high court. Yes. Bwe buba tebulabise in fact bobe bategeeza DPP kyokunoonyereza okwaffe koze kuwedde omuntu oyuuyo gomanyi kati bw'omutandika abamanyi omumulamula. Yes. Obujulizi bwe butalabika nga tukyali ku kooti eno wansi kitegeeza yaddembeera okuguweereza mu high court neegugoba era high court yevunaanyizibwa kugoba omusango ogwo. Ekikulu kikyali nti yo ekyalina engeri gyekyayagala okukwatamu omusango guno naye bimaliriza sigwayo ng'egwejjeeko mu high court mu mbeera zonna ye ekyayo kyakusomera kyomusango bwe gutyo n'ogundi bamita gundi kakati abavunaanyizibwa kukozesa oba ddala obujulizi tebuliwo oba teboba bonna abavunaanyizibwa kweza ensonga eziri mu musango ekinyusi ky'omusango ye high court. Kati singa bano obujulizi babula era report gye bakola ne wa DPP gye baga nti bannaayi ffe tetulina kye tukola ki tetulina kye tuyina oba ebya kooti bwe byatubulizabuliza guli omulundi gwe twalabye nga Hajji bamulese ku high court twalowoozeza nti ebya magistrate court biwedde. Kakati bw'obeera ne ba lawyer abali active abatendeka abamanyi ekyokukola basobola okujulira newankubadde omusango tegunnaba kuyitibwa. Jjukira ogwo omusango gwa Nnagomola okusinziira abagumanyi kikutwalira emyezi 6 nga tonnaba nakubaako we waalabise wonna emyezi 6. Kakati guno bano tebaalinze emyezi 6 kuggwako kubanga olwedde bwaliwo indicators ezaali zimaze okulagibwa nti omusango guno guyinza okubaamuko ebituli ebirumira kyova bayangwa mangu nti ennaku zino bantu bakikozesezza emisango gino okugisiba ku bantu bakimanyire ddala nti emyezi 6 ewaliwo gye gisookerwako nga tolaba nakuleetebwa mu kooti nti omuntu yenna bw'aba ku blackmailing kubanga alina kyagala okuyisa mu myezi 6 asobola okubaako kyayisaawo. Kati gano amateeka era geegamu ate geegateekawo era okujulira okwamangu era n'osabibwa okuva eri mu komera gy'oli gy'oba walimandingibwa n'oleetebwa mu high court. Mu high court tozze kusomerwa musango oba kuwozesebwa ozze kuwulira kusaba kweyimirirwa. Singa weeyimirirwa tekitegeeza nti togenda kuddayo mu ekajjansi mu kooti esookerwako basobola okuwa bond eno ng'ekuwadde okusinza ku nsonga zibatadde mu buwandiike manyi kati bakyagendayo ku bya vabo muwandiika buwandiisi ne ludda luli olwa state nalwo ne lukuwandiikira buwandiikizi ne muddamu ne mukkaanya. Kati buno obumulumulu obuba obuli mu mpapula bemutakkaanyizaako bwe bubakomyawo nga 18 kubanga mu oludda oluwawaabirwa mwe musooka okuwandiika state nebaddamu state asobola baga nti bannaaye okusa ku kye tulabye mutugambye byonna tubikkiriza naye omuntu gwe muwagala okusabya talina waabeera wuwe. Kati ebyo byonna temugenda kubeera mu mpapula nga 18 kyenva mukomawo okusa ku kino nekino kyabadde bwe kirebwe kiti waliwo okubuusabuusaamu okuli bwe kiti kati bano abalooya we badefendingira yase kitwala nnyo na budde kuba temuzze mu kuwoza point eri kukweyimirwa nti munnayo omuntu waffe alina endagamuntu bwe mwagala passport katugireka agikole ki kubanga wano mu kuwandiika mulaga bannayo omuntu alina obuvunaanyizibwa alina ogendako ebweru najjanjabwa munnange ate passport we munagimuggyako biki. Kati luno state singa eremerako nti passport bye mwogedde passport so agireka ng'ate mumugyetaaga kyenva mukoma wano nga 18 so nga 18 singa mutuuka ku nzikiriziganya ebanga nteeseganya lwakuba bannayuganda enzima gye bavunamu ebanga nteeseganya state kwa guno tegukyaligwa nakisuyi tegukyaligwa nisha tegukyaligwani state bwe mala okuteeseganya n'olulwo oluwawaabirwa ne mukkaanya muli baddembe okuweebwa bail oba obutagiweebwa kitegeeza possibilities zanga 18 okuweebwa bail wezi oba butaweebwa again
okategedde kati nga 13 olwencha nebo yandibadde aweereddwa luliirwe twasooka okujja singa yaweerwa bbeero lwakuba nti luli lwali lwakuteekamu kusaba era abantu tebakitegeera omulundi ogwasooka nga nnya obanga ziti nga nnya kwali kuteekamu kusaba si kweyimirirwa kwali kuteekamu kuki kusaba kakati singa bamuwa bbeero era nenga 13 twandize n'asomerwa omusango kati bwamala omusomero ng'obujulizi buwedde babuweereza eri mu DPP bwamala okusanctioninga file nejja wano mu high court kitegeeza ajja kukoma waawoze naye ng'ava bweru yenjawulo ebeeriwo omusango guba tegunnagwa yes kuba tegunnagwa just mukyo mwagala mbeera yakulaba ntono obwenkanya obusookerwa kadde ebweru yes kubanga alina emirimu alina obuvunaanyizibwa alina famire alina abaana baweerera muntu wa buvunaanyizibwa sina famire yokka yokka alina n'abantu abamufiidingako kati okumubeeza mu kkomera kiyinza obutakola ate nga kirala ddembe lyenga monna Uganda kakati ekyokulala mwenga musaba bbeiro mu backing up bino ebimu byemukubamu ebituli mukozesa ebyo ebimu ku ebyo awo tuba tetunnatuukawo tuleeta ekibuuzo kibadde kirungi mu kaseera kano tetuba mu kuwoza kunnyonnyola bino ebiriwo nti omuntu waffe teyakola musango ebiri mu fayiro mubaamu ensonga ezimuweesa bbeero lwaki mwagala aweebwe bbeero zokka temutunulidde musango omuntu waffe ali bw'ati ne bw'ati mulwadde ensonga nkulu nnyo mulwadde n'ekyobulwadde mwekiri ekyobulwadde kirina okubaamu waliwo batateekamu bulwadde nengeza nkulaga ensonga ez'essimba ezitera okwesigamizibwako kyalujja ono mulwadde abadde era buli mwezi agenda mu India n'ajjanjabwa kati okumubeesa wano kiyinza okumuleetera okufa okitegeera oba okumisinga tufunyeemu twetaaga tumanye nti ddala kituufu kola kino muntu waffe asoma era ali mu kaseera ka bigezo bye ebisemba oba omwaka ogujja atuula oba omwaka ogujja akola ki ebyo byonna muntu waffe wa buvunaanyizibwa single father abaana yabalese ewaka yekka tebalina gwe babeera nabo muntu waffe single mother bintu bingi ebibeera waawo tugamba ensonga bwe zivaayo nga zasimba nga ddala bw'ozitunulamu mu butuufu ne state kyeva ekudaniga nti yes tukusaba tuwulira byonna tubikkiriza naye titugenda omusango gwaliko gwa naggomola tutya nti singa ateebwa ayinza okutaataaganya obujulizi eyo state defense yaayo ate era bakumma anti kati balooya abagezi wano balina okubeera active bwe bamala okubita okutaataaganya obujulizi kubanga tukitegeddeko nti complainant atiisibwa kati omuntu bw'avaayo olaba abadde atiisibwa ng'akyali ono musibe kati ate wanadde eweeru kati bano balooya ekyabwe nga 18 obange ennaku edda ziba ziteereddwawo kwe kujja okunnyonnyola nti siwo ekitiibwa omulamuzi omuntu ali mu kkomera yali amutiisizatiisizzaako nti nedda abamutiisatiisa balala nti omuntu tabalinaako buvunaanyizibwa nabo kiyinza okuba nga kwegamba defense yeewaliza omulamuzi n'atula nagayo kati kino naye wentunuulira ekibadde ku sipapa nti sipapa bamukwata alina omuwere wuuna ali mu kkula taata musibe kati byonna bisoboka n'omukyala koza akyali mukyala we mukyala naye gyali mu kkomera ng'ate n'omwana muwere kati awo wengambya nti emu bisoboka kyegambye nti kuba sipapa ava asinga state yes era bwe kiri naye kati kyolina okutegeera kyekino byonna bisoboka kyokka ate era teri kitasoboka byonna beera ng'okimanyi kyova abali ku sayidi ya Hajji mulina okubeera bwe ziba Saala musabe ate n'abali ku sayidi ya Hajjati nammwe musabe nnyo kubanga ekyenjawulo ekiri ku musango gwa Hajji ate era ekyenjawulo tekitera kulabika ng'emyezi 6 teginnayitako ne babawa ne date kitegeeza ensonga yamwe baba bagirabawo nti nabo bennyini babalina kye batunuulidde so kati ebya kooti byebyo now waliwo ebibuuzo ebibaddewo nga tugenda mu kooti omulundi omulala 1 luli mwagenda ku kooti ne mulabika mu bifaananyi ng'abaatiisatiisa Hajjati n'engeri gye yavaawo eyali ey'obunkenke ekajjansi gye tudda mukyo nendabawo ne ku maloboozi nga Hajjati asaba nti abantu abaali ku kooti tebaddayo we tuba tutandikira munaddayo ku kooti era of course era tukowoola nsinzira wano ku mukutu gwaffe Cavton music wano wensinziira era okutegeeza bannayuganda enkya ffenna
tusingewo ne bwe twali court hearing toyina bwogoba ate bantu kati ugenda kati bani abagenda okuwulira omusango ngobagobye anti batiisa complain tewali atiisa wali katambi kyakalaga nga bamutiisa bamutwalira mu motoka nga temumukkiriza na kugendera mu ya muleeta omanya amateeka gali complicated amateeka gano gali siga bigambo eri yakukubye eri yakukutteko okutegedde eriyo ng'olikodize ng'akuweereza ebigambo ebikutiisatiisa ebyo byonna kakati wali naye waddembe abali ku ludda lw'okujja era bwe bandibaddewo nga bangi usanga bino ne byalowooza tebyandibaddewo naye ekyaleeta obuzibu nti kooti yasingako abantu abali ku ludda lw'omuwawaabirwa and of course era kyekigenda okubeera ngera bwe kyabadde ku high court tewali kooti gye bagobamu kubanga omusango guli mu public interest tokyayinza kugugoba mu bantu ne bwe oyagala otya oleta kirwanise doubt of okutandika okubuusabuusa naawe bw'okugobamu abantu nga tolwedde okitegedde benefit yes very good tegukyayinza wabula ekirina okukolebwa nga bwolina nti ebyokwerinda binywezeddwa ku kooti okawulidde nti ebyokwerindwa binywezeddwa era kyensuubira ku luno bigenda kubeera ate byamaanyiko nnyo okusinga luli olw'obuzito bw'ensonga ekyo kyensuubira noga nti abantu baveeyo neda ekyo beera ng'okimanyira abantu tubakoowoola tujje tubeereyo nga tuli bangi temunafunako biwandiiko byonna bibagoba ku kooti tetunabifunako ate singa kiri bwe kityo omulamuzi oba abalamuzi abali mu musango guno singa bakikola dda bayithawo ekyo singa kyayita dda Hajat Zurah nawulirako amaloboozi nti omutambulirako era gwe wamulikodinga ne vidiyo ku Nasa Road kakati sebo lwaki otambulira ku Hajat Zurah kakati wayitiire ekizibu kiri kimu kiso kya mbuzi kirekerera omubaazi nekitunuulira omusi kakati nze ndi munnamawulire essaawa zagamba nti naliko mayimu era bwe byatuukako bye nabiwulira nga bitabuza naseka busese mayi lwaki era nga besese nali mu puroguramu ng'oli mu kukola sho yange etandika 11 mpaka 12 nze era ng'obutambi nabufuna bufunyiza bujja ku ssimu yange ng'omukyala bamutwala nyenze nga ndi mu show ndi mu kukola tingisha vibes in fact nali nakolera namuŋŋoona kyowabo byagenze walabako video nga nedefending search twala serious nakireka awo naye lwaki mubonera bagamba gwe anti ekireese obuzibu nti omusango ngugoberedde nnyo okunoonya amazima ag'enkomeredde kwaze nagamba buli kintu kyonna ne bw'oba waliirako ku siwaani y'emu ne nakisuyo oba ne mwizeerwa wallahi ojja kuvaayo tujja kutegeera era kyendiko bulijjo abayita balooya abo nabasensula dda abo nemukwano gwe nemuyingira bonna nze I give out analysis nga nsinziira ku kunoonya amazima n'obwenkanya so nakisuyi mbadde twali ku poliisi buli ofiisi yonna mbadde mbeerawo kati kyekimuleetera ekyo tinze nkola live zange mbeera ku TikTok live biki mpa updates bwe twali wabbalamu naliyo wanakiwala naliyo emirundi gyonna ku poliisi ekatwe naliyo kati kibale abantu kyabalete kubanga nze mbawa updates zonna kakyabaleeta okulowooza nti nene nze mbaddeyo naye wano njagala okusinziira okubagamba vidiyo eri mwagiraba yali ya kamera yalimu ne logo ya YouTube channel yeyasooka ogiteekayo sijjagaana kumwogera yali cookie promotions oba gwe wakolera cookie koolo ate ze cookie simumanyi na bwafaanana Rastaman ali awo akyazanko ku YouTube channel simulabanga oyinza wakwata vidiyo simumanyi na mumanya kyenyinza okugamba yasooka obipostinga kyoganza sirina YouTube channel lwaki Hajat Zurah wabeera obeerawo nga munnamawulire goloza lwaki nzikirizibwa okuyingira kubanga ensonga zibeera ku kamera ontegedde bulungi nti ne minisita Balamu yakikolera ku kamera ne Nakiwala yakikolera ku kamera buli waagenda tubeera ku kamera gwe weebuuza mpita ntya ku checking point wonna mpaka nengenda ku fule yokuna ku Kingdom Kampala nengende wa Ministry of Gender wa Balamu wonna mpita wa nintuuka nintuula nembeera recognized nenteekawo ne cameras zange ne zikola bye zikola so I have a right nyine eddembe
erikola kino kyenkola kubanga tunonya sayidi zombiriri bukwa mwandigambye obeera nnyo wa Haji olyefunyeko chance erabako na kisu n'okwogera twali twogeddeko one on one gwene Hajat Zurah nga mwogera ki kuko wabbala mutwetunuulira bwe tetwogera yes oti wokola ebibyo very good noonya kumanya kyekituufu bw'abanga ogamba omusajja teyakwata mwana lwaki yali munda ogambye ali tewakwata mwana lwaki oli munda kyova ompa ensonga zo owayiriza nyabo lwaki owayiriza ate gye neeyongedde okugenda ennyo kinyongedde okuntuuba ebituli mu bintu ebimu akatambi akaalumiriza Haji tekaalimu nga mwana agamba taata yannyingira yali antigatigama ki ono gamba ati yakusoosekayo olugalo byonna twabikola ki ekirala nabaana eringiriza naye ate omwana otulaze yalina mu uniform yali ambadde kaveelu ka white nekiri byonna I don't want to go far deep in that but ebyo byonna kyenagaye byaleeta kubuusabuusa case wajja tugamba mu mateeka oleeta obujulizi obuli beyond reasonable doubt nti obujulizi bulina okuba nga n'omuntu bw'obuleeta gamba boy yuno namukutte ne katambi wekitiibwa omulamuzi yuno nesiye gundi mulina kyokka ate ne buno nabo busobolera tugambye ate bannamateeka ate bali fani kyokka ne buno ate obwessimu bwolina ne bujulizi ate babukubamu nabwo ebituli ne bagaa tebumala lwaki wali omulikodinga bakikola abadde kyono kati eyo sector y'abalamuzi tusooke tuveeyo katukomewo mu byaffe byetutegera wano ku social media essaawa eno sayidi zombi zirabikanga ezisirise simanyi oba ggwe olinawo ekipya ku sayidi esirise sikyesi tewali sayidi esirise kati mbuulira ki ekiri ku sayidi ya Hajji Ali bonna buli omu fense tuli mukowola bantu kugenda kyekiriwo lwaki ngamba bantu terina kusirika ekireetedde omusango guno okubeera ku sipiidi ekika ekyewaggulu ye influence ya media bakasuka buli kyowulira kyonna ekisobola okubaako kyekiyamba oba kyekireetawo kyogere kyova teri asirise ffe live tuzibeerako kati ennaku zino muli kuki Haji agamba tebamukwata teyakwata mwana era Haji agamba waliwo omusajja amuli emabega amuluka nga ye mwamikazi we Luutu then olwayo kitambula huizi Luutu yani tuli mu kumuprofilinga kyetwatandika okudiscussinga ku Nakisui kati tuli ku Luutu yani era lwaki ali mu bino sofa biki bye wakafuna ku Luutu mwamikazi we bingi nnyo nga gyenkomeza ali mu Uganda mwali naye nga mutuuze wo mu America alina obutuuze bwo mu America ne mu UK okusa ku bye tufuna alina obutuuze mu UK alina obutuuze mu America mu nsi bbiri nga bw'amaanyi ne mu Uganda mwali musajja w'amaanyi saagala mugendako nnyo deep into details but just know we have all what is needed to describe him sikutiisa bamumanyi empiji bamumanyi kyonna byabeddemu baministers betugenzeeko wano bonna bamumanyi abamu era banene banje twogeddeko bamumanyi ebibye twagala kumuva mpola awo mu kaseera akatuufu because tukyalinayo ne justice y'omwana ekyo olina okutegeera justice y'omwana olina okukola ki nekyalina ovaayo kakati yenna wabanga omusajja yakwata omwana yafubutuka mu nnyumba eyo tulina kusooka kutegeera ani yasulako mu nnyumba eyo yenna yali asuzeko mu maka ga Haji ensonga lwaki tetwagala mugenda into details twagala kumanya Haji bwe tumala okulwana n'abanga avudde mu komena data yasiyazza musango ani yebaka ku mwana w'omukazi owa 14 years awe tuli kati mukyo ku sayidi ya Hajat Zurah olina kyowulizayo ekipya Biyitemu nga bwe nkugambye biri nnyo mu kkooti ebyaffe biri out of camera naye gwe kyoba omanya basabe nnyo basabe nnyo waliwo ekifaananyi ekibadde kitambula ku social media ekya Hajat Zurah ng'akutte ekifaananyi kya Ssaabasajja ng'alinganga ali mu mukolo ekifaananyi ekyo mutambuza kyaki nze wabirabeko ku peegi yange
Waliwo amawulire agagamba nti yabaddeko essembabule nga embaga gye yabaddeko mbu byambu ngali omu kubaniriza alina omwana gwe yakamala omwanjula naye era ku woteeri emu eyo mu ssembabule ebyo bikyali byambu mugambo kuba ekifaananyi kye nalabye ekifaananyi kyalimu leero kyawukana ku kiri kye nalabye kiri kiraga nti kireka kyemabega eri oba kamera yali enfu oba essimu yange kubanga yakwata kamera yali nfu oba gesimu kuwalabira vidiyo kuba ze nalabye kipya ngolaba kyakati nalabyeko ekyakati oba gwe walabye otya ndema muli nakwatako ako kokka tujja kubifuna kakali mugambo guno mugambo mwagala kunafuya mukazi mwagala kumujja ku mazima walaye bwe batapuse kakati waliwo ensonga endala ebadde etulumya omutwe banayoga gye nyamutegeere zino ensonga bwe zigenze nnyo waliwo abakyala kimpadde basatu abadde bambalira ddala ng'abasiraamu nga bagenda mu ofiisi ez'enjawulo nga bagamba nti baganda ba Hajji nga bagamba baganda ba Hajji era nga bakkiriza nti omusango Hajji yakola ki yaguza kati nga baagala okonvinsinga nti bano abanene besigera kwatuukiriza manya bati abamu twabadde mu ofiisi zaabwe nga babagala bakonvinsinge nti tusaba twabako embeera esobola okujja muganda waffe mu kkomera mutuyambe ebintu biggwe tulina millions 3 nga baganda ba Hajji amanyi aba TikTok bajja kutemamu kati obwo nga si baganda ba Hajji wabula ab'ekimpatiira kyovola abaganda ba Hajji bavuddeyo awo be mwalabye ne beewozaako nga bagamba nti bannange yeffe baganda ba Hajji abatuufu kubanga abadde bano bakozesa advantage y'okuba nti baganda ba Hajji teri bali mu kamera bwe balabye kibasuseeko they had to come out mu kamera be defending kitegeeza nti ogwo nagwo omumwa bagukutuleko n'ogenda ogera mu office nga oli minisita oba muntu yenna nga ajjayo ekifaananyi wano oliwa ku bano because abamu ku abo kwe kuli abalina buli kyabugagga kya Hajji kwe kuli abawasa Nakisuyi abamwambaza n'ekimuli kwe kuli baganda ba Hajji bonna list yonna buli interview gye ziri nga bennyonnyolako baagala tuteeka mu musango sente baani bali abeeyita si kuteeka musango mu sente wabula balina influence balina ekintu kye badde baagala okusigawo kye twalabuukiridde nga baagala kulowoozesa bano abantu babasiikuula emmeeme tikiringa bwojja okujja ewange lujja nga ndi mugagga muvundu noŋŋamba ngenda kuwayo nze towa obuwumbi 1,000 nga nja kuwayo emitwalo 5 naye nyamba omuntu oli yazza omusango ne kati oba oyinga nnyomodde ojige ogambe kitegeezo kisajja kyakola omuki era kyekyabadde mu ofiisi ezimu nga bamatase n'okunyinga manyi kituufu omusajja lwaki batuuka okwagala okugabana enguzi kitegeeza yazza omusango mukyo tugambe nti waliwo abafere abayingidde mu musango yes abo abafere abayingidde mu musango be tuli mu kujjawo era kyekyaleetedde ab'eŋŋanda okusituka ne bagamba bannange tubeegayiridde tewali muntu mulala yeffe bingidde mu bamafiya awo omusango guli gwabadde mbuza updates weziri awo omusango office ku office kati webava naffe wetudda kati mukakasa mutya nti beboogera si bituufu kati ekirungi nti bonna gye bagenda ffe baani mwe ba tiimu Hajji tukakasa tutya nti bali abavudde mu office eyo si baganda ba Hajji abaganda ba Hajji ababuuzibwako ensonga weebali ensi beemanyi kubanga bano twetagana baveeyo babikolereko mu kamera okategedde muveeyo mweyogereko mujje mukolereko ne mu kamera baganda ba Hajji tutambula nabo we know them era betugenda nabo mu komera ekigo okulaba Hajji naga meyo no yalina kino yalina kimu ono yali ku nsonga bwesine onanzirako bwati kubanga wamma zijukira n'omukyala nammere yeye nammere Justin yes yagambako nti waliwo era beyalabisa nga nabo mujjangu tuteese ebyo nabo tuzze bazza nti babiwaka amazzi nga babimma obudde ekyokubiri kuno omusango tegukyaliko byakuteesa it is state versus Ali you just wale mtu bitaga common sense it is state versus Ali kati nekyo setajagwinako obuvunaanyizibwa ne basonyiwa tegukyayinza it is between state and what in fact mugudo omusango ebimu kubireetera abantu okuleeta ebibuuzo yensonga ya Hajji nayo okubeera ne ODA yegamba jangu tuteese mukwano ekyo nakyo kyalemera mu bantu naye tugitegeera ngera nakati
mune abantu nakati bakyagamba lwaki Hajji agamba nenga gwagitegeera nze ng'omuntu kale yogera abantu ba viewers bo gwagitegeera asooka obuulira abantu nkulese kakasa bintu ebyange binaaba byange kakasa abatategeera audio eyo jangu munnaye mukyala tutudde mabega nnyo audio yali yekajjansi nga Hajji bakamala omukwata byonna nga bimaze okukolebwa Hajji nga yensonga looza yakusaaga ensonga gegenza alaba neetandika okukula ali mu kkomera ku bintu byatategeera odi yeyo akantu akakano kyenjagala otegeere nga kati goli munnamawulire kiwalina osooka okunoonyereza yatandikira wasiibye otya nnyabo oba wasiibye otya ssebo no nkomerero mwe mwafunako ako odiyo mpanvu kati bino tetwagala bigenda mu kooti byonna birivaayo ogeta kooti kusaaga neddeeka ejja kuvaayo deeka nga yesuuko nga tekaaba wakola otya wajambuka otya netakaaba byonna tujja bituukako awo tukyalekeddewo kooti wamma Hajji ku kooti omulundi guli yayita Hajat baby nebanna nyonyola eggwanga maye Hajji awo ate walumiza abantu omutwe Hajji teyayitako Hajat baby ku kooti yes yamuyita linnya ki nkujjira tewali nawe yamuyitirako njagala muwulirize gwe ku influence yali ku kooti ne ku kyemwalaba kati just kikozesa common sense ne ku kyemwalaba Hajat yali asobola okusemberera Hajji olaba abantu mugambye nti n'okubufulumya baali bamuŋŋoola nga bamuddusa misinde ne bamutoloseza na mmotoka ate amusemberera atya teyamusemberera tewali wadde bwe yamusembererako ekifaananyi kyemwalaba kyali kya sisita wa Hajji eyebuzibwako ensonga yoyo Hajji gwasinga okuwuliriramu yagenda wali kaddukulu kyemwalaba kyova olabaddamu n'akola ne vidiyo omukyala ngina ne wano nga nnyonnyola nti yenze yabadde ne Hajji yenze jukira nabo bali abasajja tebatudde banoonya buli wamu kye basobola okukola ate nyina kavidiyo ke nalabye nga ne full figure awulira Hajji ono tamwesize ku nsonga ya Hajati nti yalidda emabega akavidiyo kale katasotambula full figure nga bwe kali kakadde nga ate kalina kakadde kapya kali kalwakutaano just lwakuba nti tulina ekizibu kiri kimu kyenjaba mutegeere tuwantu tuli ku interview ya ssaawa nnamba naye waliwo agenda otebamu kakiripu akanange kati kya meya naye akyuse meya naye akoze ki akyuse lwakuba nti nze ndi mugezi nnyo ate mbuzaabuza nnyo wandibadde otemamu nkateekamu olugambo engeri gyonoletemamu nebikola ki nebigaana kaakati fulufiga yali annyonnyola niba nini Hajji baneri liboofu nnyo nalyo litamaye liza n'okukomawo ne liddayo ne liringana n'omukazi yonna liri awo baneyo baaliroga bikibi kunnyonnyola ku describe kuba Hajji ali mulebevu nnyo nange nkyogera nze ne basajja balebevu bati kugana ekya bebi ekimuteekako nti yakyogera ekyo ekya bebi teyakyogerako saagala ompande bigambo mulebevu nnyo mugonvu nnyo ekigenze ewala kati ono yakozesa advantage eyo kyova abakugambye tuwalo lwe yamuwawaabirako ne looya we Ken Nsubuga yaliwo agambye okubeera looya we so yesimone kubwa mukono north eyo omusajja mu kalulu akagoba yagambye okuba nti yali looya we yadde Hajji yabyesambye naye ne bamugja mu 5,4 nebajja mu Hajji kagaba bandi bakizwa nti wano wagiramu bwati naye abakazi bannaye naye mutuufu Katonda okutonda ng'oli musajja ndi mukwebuza bwenteekawo ekintu ekyo nenzigyawo ssente ate nakyo nga kirala mukko kisoboka 5,4 n'oteno n'okuba ddiiru bwetyo nyuza 5,4 ng'otadde kibozibozi teri kitasoboka kisoboka omwana akuwa yalinga emboozi awo ate tuli basajja emisango percentage ebitundu bakugamba abantu abali ekigaawo abali eruzira abaliwo abali ku misango gya defilement ne rape kumpi ebitundu nga 5 mu 5 ku buli 100 abasinga emisango tebagimanyi abamu batuuse n'okuvaayo nga n'embuto ez'abasibya nga abaana baabawo basajja balala bankugambye munene nnyo era bamala ogukuteekako kyova olaba lujja bw'oba tolina mukazi njira nindako beera naye kyolina okwegendereza bano ba anti bankoleza ngoye yabazireeta oyo omukulu ennyo
yabazireta naye bino kankwereze kawala kaye kazikwete twalira anka akomyewo engoye ze kayingire mu nyumba yo kira kyo buuka mukulu nyina gwe nkonyeko kakati boyina ko jagedde bali bamuvubuka yali atutendera emboozi eyo wetyo mbwanjoleza nsindikira muwala we ennaku zino tekikola ekyo nakyo nayongedde buli omusango gwanzibudde amaaso anti gundi kwesi Sharoni gitwalira enkoye mazo zizinga zitwalire anko ewuwe oli mukabi kotamanyi oli mukattu kugambe n'ekirala kigenda okutiisa ate ekyo kyo kyabulabi omukazi baba wamusalamu omwana ow'obuwala ne mwawukana bwoba osobodde muteeke mu kisulo bwoba osobodde muwa jjajja abeere naye neggwe omusajja naawe taata wamuzaalira ddala tokkiriza kubeera na muwalaawo mu nnyumba yeemu eyo ne bekaba ka myaka 3 oba 4 anti onoogenda okuva wano ku Star TV onoogenda ova ku Star TV nga banneibo bakatodede ku poliisi bakatuniza ebyokwogera taata abadde ankozesa ekiro bakutwala kagudde emyezi 6 nga tonnalabikako mu kooti pointi yango kyegede bulungi kulaba bulungi omwana gw'omuzaala kituufu ensi ekimanyi nti gwokola ki gw'omuzaala naye bw'ofuna akadde akasobola omwejjako abeera awalala gy'abeera oba omulekere nnyina abeere naye kikole but otherwise lujjo ojja kugenda okuva wano nga banneiba baatuniza akaana ng'akaana kali ku kimu taata abadde ankolezesa nga kyekamanyi ngaye tekava ku kigambo kagamba ndeesa ice cream ng'akaana kagamba taata obadde okola ki onkozesa nga n'engoye zo bazifunyefunye ddaawo DNA ezisoma tijje emisango gye tulimu tijje emisango gye tukola ki gye giriwo kakati meya azze just to update naye nga ebimu tugoberera bugoberezi biva mu kooti ebinaavayo enkyala tujja era tubagambe ne kino fete tudiscussing kyovala bwe tutuuka ku nsonga z'omu kooti munda tuyita wisi tudiscussinga ku bino ebiri outside court wabbali nti gwe wali ogoberera Hajat Zurah nti nedda Hajji ayita Hajat baby nti nedda kijjukirako ekyo tekyaliwo naye bamuyita baby bane ate bizibu kiwa bonga ndaba muri concerned amayimu naye yasabye ajja mu ttiimu si wojja omumala gayita omuntu wo baby ozenti ttiimu osanyufu abantu bajja nyiiga abantu bajja sala eddiiro si wojja okuyita abutu baby nga ate eno bali mu movement ate gwe bawulira obebiza biki kati soko mbuulire nga tumaliriza wamma abantu mbu basaza eddiiro okusala eddiiro batya bino ebya ttiimu bwe kiba nga ttiimu for information Hajat ayinza okuba aliko 8% 92% bali wa Hajji katugende ku ekyo 8% on ground for bali ku social media comments zijjoja kuzisoma genda ku TikTok genda wa you see kati ne chenebuza sente ze mwali mugamba ze bagula abantu kyogamba bebaguzi banagula internet yonna ate bagula abantu be wano kunassa abantu bo kunassa waliwe yabagula nga sina kisu ya kiri molowooza yabegulira batuulira mbo ali mu bya asayiramu yali mu bya asayiramu kyovola bane kifaananyi kyali kya kamera nga kiri print London omuzungu wanaakitunula balabire ddala mukazi eggwanga terimwagala mukazi bamuyigganya nawe webiri ati tunuulira kati katunanalayizing walabako yamugalulira wadde oluyi nga ne poliisi tennajja anti bagala bakwatibwa kutwalira amateeka mu waaye abantu bamuwerekera mpaka ku poliisi era ne bakuuma eddembe ne bakomawo wali olabye owa discipline y'okwekalakasa ku monna Uganda okutaliimu wadde kiyadde kasubi kukamukasukira era novuka gwe bali balaga simanyi abadde amutambulirako yabadde mu saati enjeru biki wawulira ku poliisi wawulira poliisi ng'eddayo egamba tuna be twakutte yaggulawo musango ki negwe kambuuza ekirala ono omwami kintu yaddawa ekintu ebyapa bye yabifuna ye naabulawo ye nanyuka ye nanyuka mwami kintu bayindi nno ewa minisita Balamu bamuwayo akaseera akaddamula mukyala mu Kasenge bokka babiri yanyuka wamanyako ebyava mu Kasenge babagamba bagende mu Kasenge abaagala tosaayo kikyo mwami kintu yabula ekyala linyirivu mwami kintu kutunuliza ekisa
we yagenda mu kasenge teyadda kulabika naye tubeera naye yabula gyali kubanga nejjo tulina ofiisi twabaddemu era ng'akyali ku by'abaana be era ofiisi eyo yamaze okukakasa abaana be agenda kubafuna for your information yekintu kati kyatunulidde ky'abaana be kuba akimanyidde dda nti waliwo ekitali kituufu naddala ku baana be waliwo ekitali kituufu ku baana be kati ayagala beddiza kyabana kiri kyo sensitive bagenda bamuddiza katulabe ekinaatambula ekyo bagenda bamuddiza emusimu eyo bubaka obusembayo enkya ffe 12 ndoza kamera zo gyezi kulusi nga tulanga babagoba emisinde leero sibasuubira tuuka ku geeti oli sure ekyo kyo sibasuubira kati kyogeredde ku kamera bona ondabamu munda mu kooti katusabe inshallah kyetusinga okwagala otuwe konko tiimu yammwe bwe bagamba olinawo olina tiimu bwe bagamba oleka baana bawaayiriza basala ekigambo kati kyeyawala okugamba ebigambo bino enkya tuli butoola wabula bannayuganda mwenna tubeereyo kubanga amaanyi gammwe ge gakyayambye Hajji okubanga akyali awo waali kyokka era ge gakyayambye Hajjati okubanga akyali awo waali kati buli ttiimu yonna enkya mujje tubeere okukakasa nti guno omusango tegukyali gwa muntu sekinnoomu wabula gwa ggwanga nkowole ttiimu Hajjati olaba amaanyi bakowole ttiimu Hajjati mwenna temusigalira leero nga baddeyo ku balungi mu comment section abalungi ttiimu Hajjati nibabulirawo abaana abo nammwe mujje mubeererewo Hajjati enkya nga ali ku kooti akatambi ako jja kantemeramu ng'obakowoola bagenda kujja mu bungi tulabe munne bwe kinaaba leero kooti njagala ttiimu Hajjati nammwe mulaga amaanyi tukooya akamanyiro naye bategedde essaawa ze butandika ku makya mukeere ku kooti ekajjansi ttiimu Hajji mugirageko nti nammwe gye muli era bino si bya kyakaali kati gokoowodde omaze nawe osobola okukowoola ababo ze kyange bakimanyi ekyokukola akabonero t-shirts equity for men kiwedde kimala kati olabe twawula abalenzi kuki ku baana amanya nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited tuli bakozi ba bio-digestor wamu n'okuzimba okwenjawulo tuli mu kizimbe kya commercial kwegamba kale arcade mu lulimi olumpimpi so olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola bio-digestor ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot so eri wansi eri parking lot eri mu basement leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera waneeno ng'era emigaso gya bulijjo gya bio-digestor tebagenda kunuunamu atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230 enamba ezo zonna kwe ziri ku WhatsApp. Abantu bafadde batulaba embe mu videos enkadde badde nga batumanyidde Kololo Prince Charles Drive naye kati twavaayo twala omukisa guno mubagambe nti nno twavaayo kati twadda ku Grand Imperial Hotel room 28 first floor so twavaayo enamba zaffe ez'essimu zonna zikyaliko nga bulijjo just nti twakyusa location.